nkyakunyumiza ebyafaayo by'olwannadda lw'e Gaza Uganda gye yagala okubanga esindika amaje na lwaki oba oli awo n'okutuusa kati tetumanyi kikigenda mu maaso. Munnange 1948 tuvudde mu ssematalo ow'okubiri ng'eggwanga erya Bungereza lijja ligamba nti eggwanga lino ligenda kuba lyawulwamu ebitundu bibiri. Abangereza baatugamba nti eggwanga eryayitibwanga Palestine nti ligenda kuba lyawulwamu ebitundu bibiri. Ekitundu ekimu kibeerenga ky'Abayisirayiri, ekitundu ekirala kibeerenga ky'Abapalestine. Kino nno tekyasanyusa Abawalabu nga bagamba nti Abayisirayiri baali batonde baali babawadde ettaka ddene, nga bo nga Abapalestine abagamba nti wano waabwe ate nga balekedde ettaka ttono. Tujjukira nti mu kaseera ako ebitundu nga Golan Heights byali mikono gy'abasajja aba Syria, ebitundu nga East Jerusalem byali mikono gy'abasajja aba Jordan, ebitundu nga Gaza byali mikono gy'abasajja aba Egypt, West Bank nayo yali mikono gy'abasajja aba Syria. Kakati baga nti bino ebitundu byonna kabiweebwe Abapalestine, biri ebisigadde bibeere by'Abayisirayiri. Era nga East Jerusalem yali alina okubanga ekola ng'ekibuga ekikulu giyite capital city ey'Abapalestine, kati ng'ekitundu ekirala ekya Yerusalemu ekisigadde kirekeddwa wakati ng'ekifo eky'ebyafaayo kubanga mwe tusanga ebifo ebiri hole nga Temple of Mount, nga Al-Aqsa Mosque. So nga baga nti bino bifo by'amasinzizo byo tebijja kubanga bigabwa. Bwe bati Abangereza mu mwaka gwa 1948 basalawo okuba nti baamuka ekitundu kino bakirekera Abapalestine n'abasajja Abayisirayiri. Eggwanga lya Isirayiri lirangirirwa nti litandiseewo. Wayita olunaku lumu lwokka nga Isirayiri yakalangirirwa, Abawalabu ne bagirangirirako olutalo kinaakuka. Abasajja Abawalabu balangirira olutalo ku Bayisirayiri olutagambika, era mu lutalo olwo bingi ebyalimu. Abayisirayiri baalina amaanyi agatagambika gye byaggwira nga Abapalestine abaweererako ddala battiddwa, bangi nga bagobeddwa mu bitundu nga West Bank, abalala nga bagobeddwa mu bitundu eby'e Yerusaalemu. Baddukidde mu lwannanda lw'e Gaza gye tuyita Gaza Strip. Olwannanda lw'e Gaza luno luli mu maserengeta eno nga onaatera ddala okubanga otuuka ku ggwanga erya Egypt. Mu kaseera ako olw'okuba nti embeera yayo teyali nnungi, olwannanda luno lwali luteeberezebwa okubeeramu abantu ng'e2,000 zokka, naye kigambibwa nti abantu abasoba 800 baddukira mu kitundu kino okusobola okubanga babudamizibwa. Era bw'obuuza ku Muwarabu yenna ku lutalo olwa 1948 n'olutalo olwaliwo mu mwaka gwa 1967 ajja kugamba nti ezo Nakba zaali ntalo zakubamalawo. Kati bambi wesanga nti Abapalestine bangi baddukira mu katundu kano akamanyiddwa nga olwannanda lw'e Gaza okusobola okubanga beebudamya, naye ng'era Isirayiri yasigala ebalumbayo nga yebasalirawo ki kye balina okubanga bakola. Balina kutambula batya, balina kusula batya mu bbanga, ku mazzi kwoteeka ne ku ttaka. Ani akkirizibwa okuyingirayo, ani akkirizibwa okubanga ate munnanga afulumayo. Tutambula balwanagana. Tuyingira mu mwaka ogwa 2006. Byenkuwa byonna nkuwa byafaayo bya lwannanda lwa Gaza. Ssaawa zino Uganda gyeteekateeka okubanga etwala amaje okubanga gagendayo okukuuma eddembe, nga bwe twagalaba mu ggwanga erya Somalia, nga bwe twagalaba mu ggwanga erya DRC giyite Democratic Republic ey'e Congo, nga bwe twagalaba mu ggwanga erya South Sudan, Central African Republic n'amawanga amalala. Owa message ojja giyisa ku 0787 35 13 butereevu. Tujja kubanga tukwatagana eno 89.4 NBS FM
Programu ekitangaza paka ssaawa zibeera 6 ez'ekiro. Wezanyira akabokisi osobole okubanga ofuna ku musimbi mu ssimu yo eyo olina okubeerako n'ensimbi ku mobile money oba ku Airtel money ezitaka wansi wa 200. Nyiga star 215 onyige ash butereevu olondeko namba 8. Namba 8 awo waliwo ekigambo NBS code eyo. Bw'omaliriza bw'oti era nyiga okay, bajja kuleetera awo bokisi buna. Londako kamu bwekolabanga mwe muli omukisa gwo. Mu kabokisi ako ky'osangamu ky'ogenda okutwala ensimbi z'osangamu muganda wange z'ogenda okubanga otwala. Star 215 ash erondako namba 8 okuli ekigambo NBS code eyo. Kakati ekyatewo okimaliriza bajja kuleetera obubokisi buli buna bulambirira. Londako akabokisi kamu akasimbi kojja okubanga osangamu kojja okubanga ate munange weetwalira. Wa message nagambye ntujja giyisa ku 0787 35 13 butereevu ejja kubanga entuukako. Program ekitangaza ku 89.4 NBS FM mu kibuga Jinja wano ku Nabita Plaza Nizam Road. Munange tusangibwa okubanga ensonga zonna tuzikutuusaako. Kakati nkyakutegeeza ku byafaayo eby'olwannanda lw'e Gaza luno. Abaana baffe batuuka okugendayo nga either tetulina kye twekwasa nga tumanyi bulungi ki ekigenda okubanga kibatuukako oba si kyo wabeewo embeera gye tuteekawo eyinza okubanga ate munange ebagaana okuba nti bagenda mu mbeera enzibu efaananako bweti. Kanzije Nabasa famma kyoyenda kitukuwa n'ensonga lwaki nife tukulembera abandi baanonereza.